Abasuubuzi abakolera mu kikubo Ben Chwanuka Street be bagudde ku kyokya ekitongole ekifunanyizibwa ku mutindo mu ggwanga ekya National Bureau of Standards bwe kikoze ekikwekweto okufuuza abasuubuzi bonna abatunda ebyamaguzi ebitali ku mutindo. Lwaki? Etteeka litukakasako okubeera ne kye bayita physical address. Omuntu akola ekintu alina okwogera wajja akola ki gy'abikolera. Then ebizigo byonooneka. You get me? Ebizigo byonooneka olw'ensonga bye babitabulamu kubifuna obifula ki kyebiri. Abasuubuzi abamu basoose kutemya ku bannaabwe era bwe batyo abamu ne bakukulira ebyamaguzi byabwe wabula nga kino tekirobedde abakulira ekitongole ekya National Bureau of Standards okubikwekulayo. Kabadde Kaisanyo ng'abasuubuzi bagezaako okutaasa emmaali yaabwe era nga tusobodde okwogerako n'abamu ku basuubuzi abavumiridde omuze ogw'okutunda ebintu ebitali ku mutindo. Ekyokutandika bizinensi emirimu kasita gyakendeera kasita ofuna capital okozesa bwongobwo. Yes. Akulidde ekikwekweto kino Gaston Kironde ategeezezza nga baba bagenda okutwala ekikwekweto kino mu maaso okutaasa omuntu wa bulijjo. Abantu baffe bangi mu bifo ebyo ebyesudde Kampala bagula ebintu bonna babijja mu kikubo naye kyannaku tugenda okubituukako nga biyiseko ennaku z'omwezi ng'ebira tebiriko obubaka bumala omuntu okumusomesa okumanya ki kyagula. So leero tuzze mu kikubo tukakase nti buli muntu ayenyigidde mu kikola kino asobola okukwatibwa, asobola okusomesebwa era buli omu ategeere nti okutunda ekintu ekiseko ennaku z'omwezi guba musango gwa naggomola ate kuba kulwaza abantu. So buli wamu tujja kutuukawo tukakase nti teri addamu kukola bikolwa ebyo. Ebintu ebitali ku mutindo ebiseera ebisinga bitundibwa ku bbeeyi ya wansi ekireetera abantu okubyettanira kyokka ng'ate bya bulabe nnyo eri obulamu bw'omuntu. Stella Nabakoza, WBS TV, Kampala.